Congratulations, I'm talking to BBC. Can I call you back? Congratulations. Let me talk to BBC. I get back to you. Yeah. I'm sorry. What does this mean for election coming? Having this ruling today, yesterday, the history of election? The world should know that even when we are in the middle of campaigns, we are not allowed to campaign. We are not allowed to pin our posters there. The military and the police is flagging our posters of wherever they are being put. So, yes, we are still going through oppression. Yeah? It's just refreshing to know that even in a rotten system, there are those noble Ugandans that can stand for violence. And Judge Sekana is one of them. Yeah. Aluta continua. Man. It is the final channel. Be in the know. Nupu weri mateka. Omusango Bobi Wine aguangude. Koti egobi omusango guli. Ba Chivalama gwe baropa. Oba bali bazuganya Chivalama. Na ulide ndi muno mulimu Seiko. Somehow. Juma Seiko. Oba bali related mu family yeyo. Omusango kugobeddwa era kati Nupu ena press conference jekubye ngeyogera ku nsonga eno okujaganya ku kitebe. I predicted this nti maybe kyebatagala kusalira musango mu kooti ye procession eyinza okubeerawo nga tuwangudde ebintu ebityo byebatayagadde mu kibuga oba okugamba nti muwanguddwa ne wabeerawo akajagalalo mu kibuga okwekalakaasa okw'enjawulo. Loyo ono Sekana oba Judge Sekana si loya. Judge wabaddeyo ebitambula ku Facebook nti ono yakola Electoral Commission, ono awozeza emisango 3 ng'alina Electoral Commission, so musuubira ki? Ndowooza kye musuubira mukifunye kyekyo. Bobi Wine wano musanyufu, ndowooza aba Nupu bonna basanyufu. Kubanga Nupu lwaki omusango guno gubadde guminiinga kinene. Nupu yawandiisa ababaka 200 n'ekintu okubeera ba flag bearer ba Nupu. Kitegeeza obagamba nti ekibiina tekiriiwo olwaleero. Abantu abo technically obanga bojje mu kalulu. And I don't think they would just go back and sit. Akalulu kagende bugenzi maaso nga bagamba mama tuvuddemu. So, ensalawo senga bagambye ekibiina tekiriiwo. Judgment y'omulamuzi ndowooza ebadde ntuufu. Ekibiina senga tekibaddeewo. Senga katugenda mu kwekalakaasa oba mu lutalo olw'okulemesa akalulu okugenda mu maaso nga bano tebeewaddeewo. Oba okitegeera nga bano bo tebeesimbyewo. Tosobola gaana abantu balina constituency 240 constituents nga obagambye bo tebagenda kufuna chance kuvuganya mu kalulu. Wakiri bavuganya obawangulireyo naye nga baparticipating. So omulamuzi Sekana asaze bulungi ensonga eno. N'ekirala, documents zonna tezisobola kuba nga zaafunibwa mu Electoral Commission. Kyemanyi mu Electoral Commission w'otwala y'ebbaluwa, there is a body that is supposed to verify. Mukyusiza erinnya mu mitendera emituufu nti yes. Mutuusiza press conference nti yes. Mulayidde nti yes. So ensala yonna ey'omusango yandibadde ekunamya nnyo ekitongole ekiramuzi, ekintu ekitandibadde kirungi. Naye okugamba nti omusango gugobeddwa kiraga nti bana abantu balanga ne mawulire mbu tugenda kukola olukungaana General Bichi. Kugamba everything seemed to be in the right way, that it was done in the right way. So any judgment eyandize nga teri mu favor ya people power, mu butuufu abantu abadde bajja kwekalakaasa. Ndowooza kati tuyambiddwa okwekalakaasa, tugenda kubaayo olwaleero
kujaganya bujaganya wabulanga ko kujaganya kuchagenda maso waliwo fulaga beyara wa noop wa Samia Bugwe Sendro, that is in Busia district eyakyuse na damweni are ngamazido kufuna fulaga ndozo yewe ba muguze. Anyway, tetumanyi nsonga ze lwachi yasaze na damweni are ayinzo kwa adira ina sente za campaign olina mugamba ze kankusasule kankwe ka video kan. Come on!
chireta kune midali kiprotichi wangu wangu lenchaye kwa kuwangula ida min dada oyo yachikuba waliwe vya mushoba kebi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zima business ya ziliza banasi katipe tukola dokita mafirukuya oyo ye hero ya ranji sebola te yatiri za bandube wachi diyo kufira kudyute ostadja wakadonda deye kalakasa kanaka imba kako singo madato banavana. Nzira moku jukiza anti Happy Faces Give a Smile Project jagendera dala maso mu December. Jagenda maso mu December. Soto jakusaba mwemwe na abayagala okutuyambako mu kintu kine kya Happy Faces Give a Smile Project. Bafani ba Final Channel, mikwano jange, chemanyi uli anyiga subscribe abachali wange. Levels ezinzo kuchuka naye nga abachali wo. Beba za banaye mwe na mwe na ba Aisha Prosi. Asigenda kusoma nyo manya na ye. Ndoza nilo kusoma manya agaba ntuba DJ Famous Victoria. Ngenda kudamu nsoma manya agonga wandi kebuli asindi seka video mwebazi. Mwebali nyo tuwezese mitualo mwenda. Ndoza esubi jeriri ntutuja kwa mbale ngule eno. Kupa nopole yoya yamba dengule ya yo. Kateri dengule nene. Nange nsaba mnyamba zengule. Mfune kwa awadi yeyo. Gwe na inaka video yungu ya kalu kampereza. Ogena wali kuda Final Channel. Facebook page respelled DA. Echigambo Final Channel muruzungu. Nobe ranga okebe kwa about no jake namba ya simu 0705880752. Nobe ranga osolo kansi indikira. Ka video ko ni inkateka yo. It is the Final Channel. I'm out.